ffe mu relationships twetondera ebintu weetonda n'osaba bakusonyiwe nga ekintu tewakikoze naye olw'okwagala enkolagana eno ekole ki egende mu maaso togamba kale nsonyiwa bw'oba wanyiize nsonyiwa naye nga butuufu tolina oyinza okuba wakikoze naye nga tewakikoze nakigendererwa kibi oyinza okuba nga tewakikoze nga wakikoze tewakikoze oba webadde mubakikoze so twetonda ne twetondera bye tukoze ne twetondera bye twakoze naye nga twabadde tetugenderera kunyiiza oba kusobya ne twetondera ebyo bye batukutte nga tukoze weetonda n'ogamba munnange butuufu nkutte naye nsaasira nsonyiwa so tugamba wano you seek forgiveness for intended wrong waliwo byokola ng'obigenderedde olwo osinza nogamba naye kankinyiizeemu nakyo kikole kiwulire ngaokikoze okigenderedde kati oluvannyuma kasita bakuba kituuka nga message etuuse bulungi nga wadde oyagala naye omulage nti osobola temukola binene nnyo naye waliwo yinza okukolamu akantu oba n'ofumba emmere n'oteekamu omunnyo bakamulali yagala nyiigemuuko oba naawe oba oli awo abalina byeyakoze nga okunyiga si kwa bulabe oba okunyiiza si kwa bulabe nkama nsonyiwa olumu nga bwosimayiringa neeno mu kikonde naye ekigambo sorry nga kiva mu muntu wo nga kiva mu mukwano gwo nga kiva mu mwagalwa wo nga kiva mu mwami wo kigambo kiraga nti nange awangala n'omuntu ono ndi wa bbeeyi so we seek forgiveness for intended wrong, we seek forgiveness for non-intended, we seek forgiveness for evident wrong nga bakutte n'ebyo nga bakwogeddeko boogezi nga lugambo lwatambudde abaami muwasa mu nkukutu bifaananyi ne birabika essimu yange ba hakimu agituttewa badde njagala nkwatire ku muntu oyo abadde akuba nti bifaananyi bituuka nga gwe tonaba nakudda wagenze kuwasa mu nkukutu waliyimbye busimanyi ogenda mu safaari zaki mu safaari simanyi olina conference kumbe ogenda kuleeta namba 2 kaakati banno mikwano gyabo bolowooza nti banno munnange ne baweereza ebifaananyi oba status ne zikaaba kaakati nakyala bambi aba yasigadde eno amanyi oli ku umura naye abasiraamu eddiini ebawoomedde nti balina baŋŋambye nti mwabaddeko ekijabijo eyo nti bakulimba nti ate onaani ebakulaga ebifaananyi amazima genyini n'otandika okwekazakaza mbusimaani nabadde mperekeddaani kakkana bakukutte yanguwa mangu oba ofunye n'omukisa kubanga oyinza okumala budde ng'onoonya woogambira omukyala nti wawasizza kati Allah akwabiriza akaggi akuyambye awo wennyini kakumavi ogambe mukwano gwange saayagala obimanye bw'oti nabadde saagala obitegeere kati kubanga sibinyuma nnyo naye nafunyeyo omuntu naye muntu just muntu